kwenye kutusidwa kubanafi aba generation wifon repairs and spares abasangi wa Kwanifa Towers shop number F28 number ze simu 078 692 029, ate ya WhatsApp 0783 539 925, 0750 44 48 35. Generation wifon repairs beba singa. Lo, Soibu Investments, babtusi zako lyo bade wetaga. Walina emberenge, walina bagia, walina tewaita soft adcons, batunda ne dadizi, eza witaifu, walina tewaita indian bagia. Iranga wamanga mwemuli chili, mwemuli garlic, irango meilika bagia. Walina ginuts, owa ebinyewa, batunda ne soya omusike, walina cookies. Baina ne kurecepsi, eranga, baina ne customer services, enonji dala, elawo tukao, bakwa saganya ulonji, bakula deliveries, baguza chinomu, no ya gula kamu kamu. Osama wano batu kilila ku WhatsApp ku 0702-458-305. Iranga bakubile ne ku MTN yawe 0776-458-300. Ate office number eri 0709-576-194. Basangi bakate kinyolo ku Zizinga Road, wotunula ekyengulube wali Swipe Investments. Anonyeze wensi yonna mu Uganda na wasigadde wala omukulu sebo omusanze mukasira kakembe mnasaje okutasaganya mukama wange boli atala mungi ta kiri mu lugendo otuka ku musajja atano atakwatika atano ni atalabika anonyeze wensi yonna mu Uganda na wasigadde wala omukulu sebo omusanze mukasira kakembe mnasaje okutasaganya mukama wange sebo badenzi se mukama wange sebo mbadde saba kogera koko nawe katono nnyo brief mpaka mukadde ko sebo katono kali kali na katelo biko okay nianza ile sebo sebo kusanze mukasera ko akedembe Ni songa zimbadilia kukubuza ako, kwebuza ako. Untangaze muko, isa tegeleka bulungi. Tu zetu ulida, nakula wakima kwa kuwa ku TV, niweyo gela ko, songa zetu wazi ulida abantu banji bazi manya. Sawa ya lero, wali wate chili wo. Kwe gamba, bwenzi mkuru wangi, bwenzi nude tunudemu. Nenda banga, wali wo songa zi wayo gela ko, ateze kusa kusonga, ziru na kuzilezitambule Masaka. Songa yu jogela ko, cha mkuru sobi. Mwali nyomu kulu presenta wakozi singa na kukazinga kano yesebo ni wali mwizibu wako labika elasila tulabika labika elasila kika mpire duwa mkisa wakumati kusi singa na mbotele yesebo kwa ulile dobo zili nienge chifana yitika chilala yesebo na ye alasinga chifana yitika chilina na ye ndi mzuru wale lo mfine mbunju mbotele yo chichie chakulita kukazinga kano na yandu itakazinga kano yandu itayari Mr. Kaka nga tuti harimu iso yesabu nga tanaba kuhumula yandu itakazinga kano naba ntuwaba muwe yali agizako kurokola wakufa mumisa jirige maari mukola yesabu yabu ya tule itakazinga kano mzuna soko kujia kwa by the way naba sirikala yali ambande Awasirikali kusoko likikatumu. Awasirikali wanelema kuwande kukuma.
abasirikale yali abatuwadde tubeere nabo n'okukuuma abasibe abaaliwo. By the way, nabo okunkuuma kati twegamba mwajja ku kazinga kano nga muzze mulinga abali mu kkomera musibiddwa. Nze saali musibe naye nga kubanga nze najja nzekka ku kazinga bano wajja wekka ku kazi mu iso okuyingira mu iso Mr. Kapala yakuyingiza mu iso ye yanyingiza era ayina naye bakama bange abamu beyayogera nabo ebiseera ebyasinkana nkola ku amu nga nina omulimu gwenkola nga nalokolebwa Mr. Yasi muganda wa amu yakulokola yandokola so okuva mu bikola birimi wali okola yesebo nampa n'omulimu nampawo n'obuvubuka so Mr. Kakawansa ng'agenda okujja 2017 mu mwezi gwokuna kati bwakusanga naku nakubota bire enjiri nakubuulira nakusaba akuyingire mu iso oba bwe yansinkana alina ebintu bye yali ayagala kubanga nze okuntuukako yatuma lukyamuzi John Ken lukyamuzi lukyamuzi ali awo mu Kampala mumumanyi yalinyo bintu bya taxi mutegede mutoda kasajja kampi yatuma nekanona nekantwala paka mu State House nakasera nensinkana fandekaka fandekaka nantegeeza polo tetwayogera nnyo yakwata mu nsawo namba ya kampu na namba bili kati mukulu kaka yatuma lukyamuzi ngayagala gwe ng'omuntu mubeeka ensonga ze mwogerako bwatuka mu State House entebe tuwamusisinkana twali nakasero wamusisinkana namusinkana n'akuwa miliyoni meka tebyali miliyoni yaba yakasente katuma ako ng'omuntu yenna atambudde obudde then bwe mwava ku bavaa yeeyo navaayo kyekyaddako naddayo awaka naddayo awaka era yaŋŋamba yankubira essimu nange waka nampita ku ofiisi kofiisi ye ng'alina emirimu gyayagala tuguse esebo mirimu ki egyo egyali gikuyitiddwa gwe omusajja yali eri mu mize giri gye wayogerako emabegako egyali gikuyisiddwa omusajja ali mu intelligence ate nga yandibadde anoonya gwe kuteeka munda mirimu ki egyo kakati emirimu egyo bayibeo yali ayagala abantu abamu ku be nali nkolagala nabo abakola ebikyamu Kampala kubanga yali tabamanyi ate nga bamaze omugamba nti so bi abantu abo yabamanyi era abamu yakolagala nabo so y'ensonga lwaki yali azeetaaga otyo era bwe yanfuna nga bumanyi ebya security tebabyogera gyo ku ttivi ekibye twakola esetwakola kubanga ekyo kiba shokureti wakati wange ne boosi naye nga nnakola era naavaayo nanyonyola eggwanga ne twekubisa n'ebifaananyi ku mawulire gaabukedde ne zimonita ne namawulire amalala ng'alaga eggwanga nti ekintu kye muwadde kirungi kituufu n'asima emirimu gyo kakati yona nga tuvuddeyo essaawa ya leero we twogerera waliwo ekintu ekitambula ekyebijambiya ekiri e Masaka ekino kitredinze nnyo mu bantu ku TV kugamba ku mikutu egy'enjawulo emitimbagano ku Facebook social media zonna kiza ekitambula ekintu ky'ebijambiya ekyo naye ebijambiya bino ebijambiya bino olina ky'obimanyiiko kubanga nze ŋŋanzi mu kulaba okwange bwe natunuddemu ndaba nti emize giri gye mwali mukola gyali gyetwalizamu ebintu by'ebijambiya bw'ebintu bwebityo naye kaakati kino ekiriwo nga gwe mwami Sobbi eyali mu kabondo kali ketumanyi akakadde kewavaamu bwe yalokoka gwe ne banno essaawa zino ekyekitenga gwe yali abakulira ekyekijambiya ebyo kyogerako kyo nakyo kimanyiiko ekigambo ky'ebijambiya sijja kugamba nti mu budde buno nina kyenkimanyiiko naye nga webale nnyo kumbuuza kibuuzo ekyo ekibuuzo kinene bannayuganda baagala okkitegeera era baagala okutangaala n'okubatangaaza bayibe we webale kumbuuza kintu ekyo bannayuganda abajjukira mu 2017 ng'afande kaka yaakajja nze mwennyini navaayo ne nkola conference
nga promoting bwa fande kaka ninyinyonyole gwanga conference ya tula mu kisenyi naina nabana abamu abali bakole bikolobero ebyo abali vamu benali nzijeyo bwe twatula mu kisenyi nanyonyole gwanga bwe nanyonyole gwanga abasinga obungi ate bakuyita kwewaana omusajja abadde omutemu avudde ayogedde ebigambo lwaki tebamukwata so nali ntangaza eggwanga ki ekiri ku ground ki ekigenda okubeerawo kubanga ekyo ekintu nze nali nkimanya abaana abasinga be nali mbeera nabasinga obungi baakirimu nga abantu ababateekamu akasente ababavujjirira baabibiina era abantu b'ebibiina bano bwe nagezaako okunyonyola ennyo bagamba baavaayo ne bankyukira bagamba asobi mutemu yeetaaga kukwatibwa bikiki so nga balaba nali nkasusa ejjinja munjuki ng'abantu ntandise obabuusa ng'ekintu tekinaba kupromotingibwa buki bulungi era ndoozi ojjukira 2017 bwe nagamba abantu ne mbagamba bannakampala mugende mweyagale zibiiki abantu beyagale tewali muntu yenna agenda kuddamu okufa kaganga ebikola mubitadde mu ttaka kuba abaana abasinga obungi nali mbayina nga mbaggyeyo mbakwasiza afande kaka katika katono nnyo wano ng'ogamba nti bw'ogamba nti waliwo abantu abaleba abateekamu ssente baba teekangamu ssente okukola ebikolwa ebyo bikyamu n'okutulugunya bannayuganda bano abantu bali bano baagala okuyisaawo ekikolwa baagala okuyisaawo ekintu kyabwe bayibewo nsazemu abalimu mbadde nja kunyonyola ku kintu kiri abaana bano bwe tumala okubalokola bewali nabo benali nabo babuulidde enjiri bavuddeyo eri mu byokola biri bye bali bakola ebyekitemu ebyatutugunya bannansi bannayuganda bakwegamba bazze mu mbeera ezaobuntu obwa bulijjo mbakwasiza afande kaka abaana abo abasinga obungi afande kaka yabadiploying yabakwasa meja benda abaana abo okutebereza akatono okutebereza baalinga abaana bameka abaana betwalina gurupu gye twalina baali abaana 430 era eyali abawandiika baali bamwita twaha salongo twaha mu kisenyi kati sokoleke ekibi gurupu yammwe mwarikrutinga ngaabaana nemubayingiza mwarikrutinga nga muyingiza mu iso okuva mu kiri kyemwalimu yali agala abantu bonna bali bakola ebikolobero nagamba bajjeyo tujja bafunira omulimu ngenda kwogera ne pulezidenti agenda bafunira emirimu nengamba ekyo kirungi nno kubanga ate ne Kayihura yakitugambako mu kusooka n'atukuŋŋaanya n'atutwala ekatwe naye n'atatukolera kyetwali tukola kyetwali twagala naye yatukwasa byala ebiseera ebyo ye Kayihura naye ate ono yatukwasa meja benda bw'atukwasa meja benda nze nasigala ntambula n'afande kaka kubanga nalimba ensula mu safe house kati bw'atusigala nga nze nkyali nafande kaka banaabaana twabadiployinga kuwa emmotoka zino ez'amazzi bwenamba okudiployinga abantu bayinza obutakitegeera ekisibo kyengezaako okwogerako nti olaba ebifo bino wota mwejja amazzi fire brigade mwezijja amazzi ebyo ebifo twadiployingangawo abaana bataano nga mubadiployinga ku nsonga ki amazzi ago gabbibwa kati afande kaka yaba contract yeyo yes ajiwa banne bwakolanga nabo yes kagamba eringa atonzewo emirimu yes okyanso okutondawo emirimu okay kati ng'abaana abo buli wiiki bafuna emitwalo egye ebiri ebiri buli mwana yes buli wiiki afuna emitwalo ebiri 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 kakati embeera eyo bwegenda ng'etambula mu maaso baatuuka ekisaa ne baba nga tebafuna tebakyafuna sente naye ngaafande kaka akyali mu ofiisi meja benda ngaawo takyabawa ekyavaamu nebabivaako nebatandika okweyiya abamu mpolampola nga bwomanya embeera kitalina kyakulya talina okunoonya ekyokulya olwolwo teruli so kati n'olwensonga eyo abantu abasinga obungi abamu baddayo mu bikolobero abamu weebali beeyi baddayo mu bikolobero biri olw'ensonga nti tebalina ssente zibalabirira kubabeeza mu bulamu bwa bulijjo nekyebaali basuubiziddwa tebakifuna
Wanti sila liyaku kwa kuandika kanani kwa kufamu office mba amaziwa tewali sende ila tebalina kubawa wa sende chitikeza afande kaka agendo kufamu office ye nga contract jiebawa mocha ajiba anjako sende butere gena mazi mweso mbati kwebwari umlimo kwa vana wakitwari kutate kufamu katizi mbwengo mawenu kuchizimba jende mleka abani kambala afandika kwa wabamu office basi kala tebalina milimo amazima sija kuganti na balondo la kubana mesili malaika sili maile mbeti nkabu ya kumundu unaji awani mwenzo kwa mwuru wa malaika kubaka ulimuzibu wako kwa asa nari londo darani pako lonso mani singaba alibawe wa ya kani mbani bandiwa sani fumani uemba sanga baso kuro kusani kwa kazi uya zi nete bafu na kato mchintu chena batu alamu. So abamu baddeyo mbikolo bero sijja kulimba bayo olensonga ya sente yes olensonga ya kasente abala baterira mwe bali bakole milimo gya mu Kampala nenda kuomanyi okutwaliza wamu kati ku mbere meriwa mbera ya kazizi nange nina ukweli ndango kitofu olensonga abantu abamu ubetwa wahyo beba mu bebali mbikolo bero. So sinza kusirika wa doktura nesi nyonyola kuanga kubanga government ya ndeta abadusa yes kakati ensonga yange tonna jimulungula bulungi ensonga yange enkuru ya kunyonyola na kumanya mwe kubana be walina be mwali be mwa be mwalokola ababata chaina milimu waliko engeri yonna gye bayinza okubanga balina engeri gye beekuusa ku nsonga y'ebijambiya ebiri e Masaka. Kukulu presenta ekibuuzo ky'omuliza kinene naye nganza alina ansa kitono bwe navaayo mu 2017 okulisizaayo emabega nannyonnyole eggwanga era bwe ndiraga ki ekyali kikolebwa abamu bavaayo ne bankwata n'okunkwata ne bantwale na lufenya ne bakusiba nakimanyako olw'ensonga nti ekintu kino kyali kikosa bangi ate kyali kigenda kujjayo kwanjuluza bangi ng'okubira pulezidenti omulanga pulezidenti oyagala akuyamba atya abalina ng'okubira omulanga oyagala bakuyambe batya abantu abo njagala banyambe olw'ensonga kinavaayo binyingira mu security security egenjiwa ekituufu security buli lwogikolera ekituufu bakwebaza bakwebaza kuba ye afandikako olwaleero takyali mu office ate bwomugamba akugamba akasente siina so nali tugenda kutwala wa pulezidenti era emirundi gye twagenda wa pulezidenti tetwasobola kumulaba naye pulezidenti yali alina okuwa kati akasente. So that was a bang that you ne mukuru kaka. Yes. To a soul of second president. Samus Sinka Nanga to have been able to get a state house. Got what appointment? Got what appointment? Not a mufuna. So, we are not going to appointment or we are going to be young president. In some of the young president, in appointment in Gomon, when you have been Jagarokumu and Gomon too. Gomon, you have been Jagarokumu bane iso saji bigamba nenga njagala yeye nyiri president ngo muntu yensonga lwaki afanika kana mu force nganga okubanji njagala nduke ni president nanga ulire dobozi lya maso ku maso akakasenti nafe ku ground tuine ekituufu era tumonitaringa ebintu kubanze kulidde mu Kampala era kyogola nti nsaba nnyo ne madamu afande general. General Ani, General Narayso, Madame Narayso. Kwa hiyo ndio mzigo mkubwa wa rugabu. Narayso wa rugabu msaba madam. Ampo mukisa mutuke kontuke wa president. Kubanga kasaba simbo mungi baita kuye ya security. Msaba ampo mukisa mutuke ko tuke wa president. Kati wa president wayagala obuyambi. Bwa obuyambi butia. Mwenye umutu soko obuyambi bungi. Buyambi ki bwe nyibo wetaga nze mwe mantu se wa president ya mugamba obuyambi kwake nga tuvude ku president wazo menya abanene baji ba Jeno Mhozi olivede kwa fande na Raiso na wala wazo menya menyawo ngo sababu buyambi buyambi butya osogamwe obuyambi busi buli bungi obuyambi nandi badembu sababu abantu basigiria
nesobola kusa baba civilian kubanga nze bwe nali nkola nakolera security so be bantu abalina obuvunaanyizibwa mu security kati nga afaliyo muwozi kala mu lugaba omusajja asobola okuwuliza kyenjogera namanya sobi wabanga asali kitegeeza ati ali bubi ali bubi so obuyambi bw'oyagala oyagala obukuyambako okutambuza olamu wa bulijjo yes. N'abaana bali bo wasigaza nabo baleme kuddayo mu bintu ebyo byakutulugunya abantu obe namba esinga obungi ngezaako bakubira amasimu babuuza ombi mwaddayo ate bino nga birala nti akazinze siddangayo kati abaana boolina bono kazinga bosabirako obuyambi benali nabo ku kazinga yes kubakati ku kazinga wasigalawo abantu babiriwa bwe musigaddewo kka yes. Bali basigadde baasaasaana ate baagenda abakugamba abaali basigaddewo abamu baagenda nga tebagenze mu bulungi olw'ensonga waliwo embeera gye baateekako director wa iso yali director wa iso ebiseera former director afande kakabajeni ne minister tumwine era ndooza mwawulira baamuyita ne mu palamenti nga bagezaako omubuuza ebya safe house kugamba abantu abaali mu kintu ekyo baali basebaga baratifu sebaga basegirinya bano ba ono weegundi owemakindye sewanyana ogatteko ono weejindi ono wa zaake nga bafosinga security iso okuba nti ejjayo abantu abeebate kiki kye baali babala mukyo bannayuganda tebaakimanya bo balowooza nti balwanirira bangi bano baali baagala bali bateebwe nga bwe babateereddwa ne bafuluma ebweru tugenda okutuuka mu kampeyini 2010 zaaliwo bbiri meka kampeyini za ez'omwaka ogwedde zeogera zino zennyini eziwedde eziwedde muzamwaka guwedde zamwaka guwedde miri ata nga baagala kampeyini zigenda okutuuka nga bano basobola okukyankalanya mu kiyo mu kampeyini so baali bakagamba tageti yaabwe yali yakweyambisa baana abo okukyankalanya kampeyini era babalage nti mwe tetwayogedde ne babata so ekyo kyateitawo emyeddibuli amaanyi nnyo mu security engeri gye baalirizingamu abantu abo nzesigirabangako ne mu ggwanga mu uganda era kyanuma nnyo kakati mu kulalizinga abantu abo ani yakirimu wakati yakiwamamu omutwe okulalizinga abasibe abo okulalizinga abasibe baali bamemba ba palamenti be bakiteekamu amaani sewanyana nga kuliko Latif Sebaggala nga kuliko Kasibande nga kuliko Zaake baali bangi ndooza mubajjukira naye nga abantu abo bonna baali bafosinga gavumenti security okuta abantu abo bonna baali ba bibiina bonna baali banki ba lutamaguzi bonna baali ba bibiina kakati juzi era kati kankuzeyo kema juzi pulezidenti yagenda na wa speaker n'agamba nti abantu abakola ekintu kino bamanyi era mu budde butono tugenda kubajuuza balage eggwanga ba byabufuzi teyasosola byabufuzi baani oba kibiina kikuba wano mu uganda tulina ebibiina ebisukka mu 10 kitofu teyagamba nti oba kibiina kyenyarem oba kya DP oba kya UPC oba kya NUPU talina kibiina kyeyakolako wabula ye yalaga eggwanga nti abantu abakola ekintu abamanyi tubamanyi era ba byabufuzi naye kikwewuunyisa nnyo nti abannu bavaayo mangu nnyo ne beekolamu n'akakiiko ne bagamba aa kino pulezidenti yayogedde kyabulimba ng'ate nze nasooka okukibagamba bannayuganda lwaki be basoose okuvaayo baba badde tebakimanyiiko abannuupu
lwachi abadipi tebavudde lwachi abayipisi tebavudde lwachi abeni alimu tebavudde lwachi abala tebavudde bonna ebibirira ne katika nsoke nkubuze mukuruse wino oyo bwomujjawa nze wino mufuna by the way mbadde n'abantu bani abantu bembadde nabo ab'ebikolo nyongeddemu okuyiga ebintu bingi nnyo byenjigiddemu kubanga nze kubadde benkwatako okuba nti bampa information kiki kyabadde akola ekituufu nga ne boss teyamubuulira kituufu kyeyali akola ki naye okusinziira ku bbanga lye mmala naye n'obuvunaanyizibwa bwa bwe yalabanga nnyina abamu ku basibe baavangayo nanzibira ku kyama ki kakati mu nsonga ezo nazo yogedde mu byonna kyensinga okulaba nti olinga agezaako okulaga ensi oba abalabi nti ekintu kino ekitambula waliko abakifunamu ekintu kino abakifunamu ekyebijambiya abakifunamu webali n'abakiteekamu webali olina obukakafu obukakasa nti abantu abo bakiteekamu n'abakifunamu webali obukakafu nandibuwadde ekifo ekituufu mu budde obutuufu kubanga gwe purezenta byotwala oluwa ggwanga kituufu ate kino kigenda eri security so ndowooza nti bwekiba wendi ngenda kusaba okunoonya ba genero bonna bekikwatako waliwo genero wa crime intelligence waliwo genero ba genero bonna bekikwatako kakibeere mu poliisi nja kukibawa kubanga njagala mirembe mu gavumenti yange n'ensi yange ne pulezidenti wange yensonga lwaki gwensaba mukulu sobbi obuvumu bweyogeza bungi n'amaanyi mangi anti kakati ondaba kati kankuwa ekyokulabirako ku ssaawa zino bwe busogeza buvumu n'amaanyi mbanga ataliiyo naye olw'okuba nti gyendi nze ne mu kampeyini zonna we zibeereddewo mbadde njogeza maanyi abantu babawa ebitiibwa ne babawa obuyinza kampeyini zituuse okuggwako nga tewali ayinza kuvaayo kwogera nti kino kibeere bwekiti oba pulezidenti abeere bwati oba pulezidenti mukolere kino naye nga nze nvaayo nenyimirira nenjogera ku lediyo ne ku zi tivi soka kati ate bwe sibeera namaanyi nga pulezidenti wange yaaliwo era kyovula gwe nsaba nina kubeera namaanyi kuba pulezidenti aliwo gwe neetaaga kakati mu byonna nga tumaliriza programu yaffe eno behind the politics njagala obeeko ebigambo by'ofundikira nabyo mu programu eno okugamba obuyambi obusabe oddemu nga bubadde obusaba onokoleyo abo abantu b'ogambi b'osulasula okuwa obuyambi kuba kwe bali balaba ate bawuliriza amazima gali nti neetaaga obuyambi nze seetaaga kuddayo bintu byakutemula bantu kituufu kansooke naafande muwoozi kanyalugaba obanga olaba puroguramu eno kamange nkusaba onyambe seetaaga kuddayo mu byakitemu nze nalozaako ebizira naniiyo kati olwaleero pulezidenti yasayininga etteeka eryokufa okukukwata ngaossa omuntu kufa kalabba bakusalira kalabba naye bananga abavubuka abaliwo olwaleero tebamanyi kalabba kyekategeeza nsaba afande muwoozi nsaba pulezidenti yoweri Kaguta Museveni yalabulwa nsaba mama nabbanja nsaba afande Jim Wezi olwaleero minisita wa security kaba afande gundi ono wa poliisi naye musaba kuba nze njagala mutebe sabiti afande afande Ochola msajja wa ali tekiniko nyo msajja wa polisi oyaludde mu polisi bemagulidde mu polisi bazaaliddwa mu polisi so bwe mba nsaba ekintu nga kino asobola okuwulira n'amanya ali ayogera era kiki kyasaba era kiki kyategeeza weewaawo kale abalabi bafe abalungi tubadde n'omukulu ayitibwa Sobbi anoonyezebwa ensi the most wanted man okumutwako tekibadde kyangu tuyise mu buwonvu n'obiko naye abakulu bekikwatako ku nsonga z'amenye mbadde nsaba mbi musitukiremu muveeyo yonna gye muli musitukiremu ku nsonga zezasabye asabye obuyambi amenye afande na Lweyiso Nabbanja Jim Muhoozi asabye Oweekitiibwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni
tata mwena jemuri abensoke litukwatako mbadde nsa musitukiremu to, to musisinkane omusajja sobbi mumuyambi mumuwo obuyambi bwe yetaaga byonna byonna sijja kwagala bingi nnyo katumaliriza program yaffe The Hot Seat tusisinkane omulundi ogudako stay tuned bola bakadde subscribe niga akadde olikinge page yaffe tuyanza nnyo tuyanza Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.